mwana wa tata, mwana wa dadi, abadde asagasaga na simanyi gy'olaga. Olunaku lwa tuli waka, ndese Oluguudo olwogerwako nti Olukyasinze okulya ssente empitirivu bwe gutuuka mu highway zonna eziri mu nsi. Luno si lulala lwe lwa Kampala Ntebe Express Highway. Luno Oluguudo baaluzimba okumala emyaka mukaaga. Baalutandika mwezi gwali gwa musanvu omwaka 2012, ne baluggulawo mwezi ogw'omukaaga omwaka 2018. Lwazimbibwa nga lwa leeni nnya, luyisa emmotoka bbiri erudda n'erudda. Omugga terugata district bbiri okuli Kampala ne Wakiso gye lugwa Ntebe tuli ku Express Highway lutambula lutya? Lutandikira ku Ntebe International Airport ne luyita Empala mu Accurate City, Ekajjansi, Kabojja ne lugattira e Busega we lukoonera ku Kampala Northern Bypass Highway. Oluguudo onoloka lw'olaba luwezako kilomita 37 n'obutundu 23. Ate bw'ogattako olulala olugenda emunyonyi okuva Ekajjansi lwa kilomita 14 n'obutundu 13 ne luba nga lwonna omugatte lwa kilomita 51 n'ekitundu. Ssente ezaazimba Oluguudo luno neewole ezirina okusasulwa mu bbanga lya myaka 40. Gavumenti ya China ng'eyita mu Exim Bank of China yawayo obukadde bwa dola 35. Olw'endala obukadde bwa dola 26 Uganda ziyawaayo, nga ne kampuni eyaluzimba y'Abachina, eya China Communication Construction Company era bannayuganda baali baweereza. Luliko entindo eziyita waggulu 19, luliko eziyita wansi 18. Lwazimbirwako zitolo plaza kwe basoloreza ensimbi ziri 3. Eya Busega y'esinga obunene, eriko gates 6 kwe basoloreza, ate 2 okuli Ekajjansi n'ey'Empala ziriko gate 5-5. Ku Luguudo ono kw'osanga olutindo olwa Nambigirwa Bridge oluwaniriddwa empagi 2 ezikka wansi mita 5-5. Olutindo ono olwa Nambigirwa oli ku Luguudo lwa Express Highway bakulaga nti luyina obuwangaazi bwa myaka 10. Luno Oluguudo lw'olaba muganda wange baalusaasaanyizaako obukadde bwa dola eza America 476. Kakati muganda wange, ekiruyisa olusinga okuba olw'ebbeeyi, enguudo bwe ziti buli kilomita ezimbirwa obukadde bwa dola za America 2, kyokka Oluguudo luno buli kilomita baagizimbira obukadde bwa dola za America 9 n'emitwalo 2. Oba ontegedde? Ababalirizi mu by'enguudo bagamba buli nguudo bwe ziti eza leeni 4 buli kilomita baagizimbira obukadde bwa dola za America 2, wabula ku Luguudo luno buli kilomita baagizimbira obukadde bwa dola za America 9 n'emitwalo 2. Ekitegeeza nti muganda wange, ssente ezaazimba Oluguudo luno zaali zisobola okuzimba enguudo bwe ziti endala 4. Mwana wa tata, sijja kweyongerayo.